Sister, olukyankugamba omutwe gunuma, siwananga ndi mu ddwaliro, obulumi bungi, ndi bubi nnyo, ndi bubi nnyo. Nafuna stroke, sisobola kutambula, sisobola kuyimirira, sisobola kwetuuza. Mbadde nsaba ogende ku ofiisi ogambe kanso anyambe ankomyewo, kuba ndi mu ddwaliro, siina nanyamba, siina nasobola kuntwala mutoyi, siina nasobola kunyambaza, siina nasobola kundiisa. Embeera mbi nnyo. Kati nakusatu olunaku lwaluli nali ngenze, obulamu nga bugenze. Oba tosobola kubira taata Alinda, taata Alinda yajja kusobola okukubayo essimu. Maliriza. Bannange, tuli wano e Saudi. Yenna alina obuyambi asobola otuyamba, banne Calvin Rich Kayanja, omukyalo ono kampuni ya Alaska ye yamuleeta. Mbadde nsaba yenna alina obuyambi atuyambe. Bosi we yamusuulawo n'amugjako essimu, n'amugjako passport. Badde twetaaga obuyambi. Ali wano tasobola genda manju, talina kyayinza kwekolera, talina amuyamba. Bane, tusaba obuyambi, tweyanziza. Yenna analaba vidiyo eno agipositinge. Bane, twetaaga obuyambi. Ali wano bambi akaaba.